abetika kyempologoma banjudde namuguzi Ssebuganda omujja nga yerukana lukangaze mu bigeri byajjo mu buze Wilson Ndawula bamwanjulidde Katikkiro Charles Peter Mayiga ku mukolo ogubadde ku Bulange Mmengo gwetabiddwa abakulu mu kika kyempologoma n'abakungu okuva Mmengo Katikkiro w'ekika kyempologoma Patrick Ddungu Kiseka era nga kirega wa Buganda yayanjudde Rukanga yarondeddwa ekika ne tubugabo Susan Nalwadda mutabani wa Ssebuganda namuguzi omubuze Mutaka Ndawula Wilson nyina yomuzano mubuze Nakiri Jaffa Osta eyali yeddira eŋŋonge Kiseka agambye Rukanga yayise mu kakuŋŋunta ng'alina ebisanyizo bye n'ebyetaagisa ku bannamuguzi wabula n'asaba Mmengo emukwasizeeko yeeyongera okusoma omwaka ogukisa omwaka ogujja gye mwagala okumutwala yonna kyagenda addemu alambulwe Minisita w'obuwangwa n'ennono embiri n'ebyokwerinda mu Bwakabaka Anthony Wamala agambye nti bagenda kugoberera ennono yonna nga bateeka omutaka nga bakumusika mugesuka mu kikome esengedwa okugoberera okukulukusa omutaka ekitaka ekyempologoma okutuukirira bulungi Katikkiro Mukwaniza Namuguzi omujja amusabye okugondera Kabaka n'okusembeza abazzukulu gy'ali nga yita munono empologoma bonna bakutegeerere nga Ssebuganda Namuguzi gye banaakoma okukutegeera nga Ssebuganda Namuguzi gye bajja okukoma okutegeera nti Kabaka yisa amataka atwala amataka bonna abakulu b'ebika kusaba ensonga eyo ogirondoola ennyo era kutira obutayombananga ne Ssaabataka asiye abazzukulu okutuma abaana amannya g'ekika gonna mu kifo ky'okwesa erinnya limu ery'omukulu w'omu nnyumba era tukubiriza abazadde okuwa buli mwana azaalibwa erinnya eririe si kirungi buli mwana azaalibwa obaminisita n'oba kiyimba bamwite kiyimba abaana bakubibwa amannya ag'empologoma akubiriza n'abantu ba Buganda okunyweza ebika kubanga ebika sigale amaanyi Buganda kweyimiridde naye okutwaliza awamu ebika byebitulambika wa gye tuziikibwa nawa n'abaani abayinza okugabana ebyobugagga bwaffe nze ntekateka z'okuteeka omutaka Namuguzi erwadde amatuga ziwedde tusanze gulede esenda emmotoka bwe zigenda okusimba bamaze n'okutente ssaako n'okufumba emmere egenda okugabula abakungu baze omuwandiisi w'ekika kino Mwenge Isaac Mayiga ategeezezza nti basuubira abakungu baze abasukka mu 13 mu kutereka omutaka tugeza wano tugenda kuteekawo tent abantu be balina okutuula ate era tulina okukola parking tusuubira abantu ng'13 ne parking yaakwo omwogezi w'ekika kino Haji Yunus Ntale alambuludde ensonga lwakyettaka abagenda okuterekebwa omutaka lyetooloddwa mmole munono n'obuwangwa tetusobola kutereka jjajjaffe nga tetukoze ebimu ku bisekeddwa okukolebwa gamba nga okubuguliza bbugwa ono bagenda okuterekebwa wano olaba waliwo ne Ssebuganda abalala entaana gye basse okusima yabalemye okugusa olwolwaze nga kati basimye eyokubira esuubira okumalirizibwa mu kiro Lydia Nakiguli ne Robert Musanje bakusakidde eggulu eyino Crowd TV.